Komanda we wa kabondo kana kechi yekera Makumbi Moss oba engineer yatulaze yatuwadde amannya agoyo eyabawandiisa n'okubasikiriza tetugenda kugasanguza ebiseera bino kubanga ebikwekweto bino bikyagenda mu maaso naye nga oledda atuwadde ekifaananyi ekigendererwa n'obuyambi bwabadde bafuna wajja bwabadde busibuka. It is the final channel B in the know nga bulijjo tukuwa updates ez'enjawulo tubadde tubozeebozeemu naye tukomyewo tukuleetedde amawulire okwetooloola Uganda n'emirirwano. Olunaku olwaleero katusookere ku ggulire lya poliisi egamba ekutte ekibiina ky'abayeekera ekipya, ekibiina ekyo nga kiggwayo Uganda Coalition Forces of Change UCFC era abantu 9 bakwatiddwa. Ngomogezi wa polisi enanga anyonyola ku mbeera eno ebaddewo nga polisi zirumbibwa mu bitundu eby'enjawulo ne bakuba abasirikale ne batwala emmundu era nga bagamba bazuddeko emmundu 2. So obwo bonna obutemu obubadde bukolebwa ku polisi z'eggwanga lino omukulu enanga omwogezi wa polisi avuddeyo n'agamba kibiina ky'abayeekera kipya bakiyita UCFC Uganda Coalition Forces of Change era nga bw'annyonnyola kamukuwe. Kubikwekweto bye tubadde tukola okulondoola abo abeenyigira mu kukola obulumbanganyi ku bapoliisi mu ggwanga okwo n'okubatemula awamu n'okubba emmundu zaabwe bwe twogerera kati tulina abayeekera 8 be twakakwata nga bano be bazze beenyigira mu bulumbaganyi kuba polisi mu bitundu eby'enjawulo n'okubatemula awamu n'okubanyagako emmundu nga ekitongole kyaffe ekikesi ekya Crime Intelligence wamu n'ekitongole ekya Flying Squad ne bakomanda okuva mu bitundu eby'ewamala basobodde okukwata bana 8 oluvannyuma lw'okubakwata baatulaze nti bali akabondo kamu wansi w'ekibiina ky'ekiyeekera kye bayita Uganda Coalition Forces of Change mu bracket UCFC nga bano omulamwa gwe baliko gwakulaba nti abakola obulumbaganyi kubakuuma ddembe naddala abapoliisi mu police post buno obwesuuliridde ebbali basobole okubajjamu emmundu ezisobola okubayamba okutandika okukola obulumbaganyi ku gavumenti n'okulaba nti gavumenti eriko emaamulwako. Akabondo kano ako ak'ekiyeekera era ke kali emabega w'ettemu ly'abapoliisi 4 nga 2 baali b'e Busunju police station n'abalala 2 okuva e Nakasozi. Emmundu 4 mujjukira bulungi zaali zaatwalibwa. Akabondo akalondoola abayeekera bano n'abatujju kasobola okufuna amawulire okuba mu bantu ba bulijjo mu ngeri ey'ekikugu eyabasobosezza okulondoola bano mpaka mu 444 mwe babadde beekwese mu kyalo eky'ekabuusi ekisangibwa mu parish y'ekabuusi Bukuya Town Council mu district ye Kasanda. Wakati wa Kasanda n'ekibuga waliwo olutobazi oluli wakati awo, so mwe babadde beekwese okumala ennaku ezo 10 okuva lwe baali badduka okuva emitiyana. 8 bano abakwatiddwa mulimu Makumbi Moss ono nga badde bamuyita engineer era nga yabadde field commander mutuuze we Wakiso abadde amuddirira mu bukulembeze ye Lugendo Stuart Xavier muvubuka myaka 28 era erinnya ly'eddala badde bamuyita Kufateeka nga abadde mutuuze we Wakiso wano. Omulala ye Mulindwa Julius myaka 32 era kuva ono bamuwandisa okuva e Bukerekere Wakiso
Mulimu wa Masembe John Nasif, miaka 28 okuve Kasanda. Ne Yamuremire Paul, 19 okuve Kisoro. Senyonga Bob Robert, miaka 25 okuve Rakai. Tuina Nabu Kenya Teo Pista, miaka 5 okuve Namayumba Wakiso. Ne Matovu Sylvester, miaka 21 na yenga we Wakiso. Twasobodde okununula ku mundu nyaze babbira zebabba mu wiki ya satu. Twakanunulako bbiri ne tusanga nga banabadde bakozesezzaako amasasi 38 ku masasi 6 ge baali babbirako emmundu ezine bbiri. Emu ku zo y'emmundu eyali yabbibwa e Nakasozi n'endala eyabbibwa ku bapoliisi ab'e Busunji. Twabasanze n'amasimu agawerako, maseppiki ag'okufumba ne weema ez'enjawulo mwe babadde basula. Bano baatulaze bulungi nnyo nti baabasikiriza ne babayingiza ekibiina kino ekipya eky'obuyeekera n'ekigendererwa eky'okulwanyisa gavumenti eriko n'okulaba nga emaamulwako. Bwe twabakwatidde baadde bamaze okukola obukessi obumala ku poliisi yaffe ye Ssekanyonyi emitiyana, era nga baadde bamaze okulaga shift gye bagenda okulumba nti abapoliisi bana be basikula emmundu ku kawunta ne bana abakuuma ebweru. Ekigendererwa kyabwe eky'okulumba abapoliisi kyakulaba nti bafuna emmundu eziwerako okuva mu mikono gy'abapoliisi, ate n'okulaba nga babatemula olw'okuba nti babalemesa mu kaweefube waabwe ow'okuteekawo enkyukakyuka mu ggwanga. Obulumbaganyi obusooka bwali nga 7 omwezi ogw'ekkumi n'ebiri 2021 saawa 10 oluvannyuma lw'abaami babiri okusikiriza abapoliisi baffe omwali Corporal Keith Alfred ne PC Kigongo Moses ne babatwala mpaka gye baba batemulira. Naye nga mu kukola obulumbaganyi buno ku poliisi ey'e Busunji, bano baali oluvannyuma lw'okubawandiisa okuva mu bitundu eby'e Wakiso, Ekisoro ne Kasanda. Baali balina kampu bbiri ze baali baggulawo. Kampu esooka yali baagiggulawo mu kitundu ky'Ewabinyira e Busunju, ate kampu endala baagiggulawo Kikandwa. Weewo gye baali bafunira okutendekebwa mu ngeri y'okukozesa emmundu n'obukodyo obw'ekisirikale oba obukodyo obw'ekiyeekera. Oluvannyuma lw'okukola obulumbaganyi ku basirikale bano ababiri ab'e Busunju, bano baasobola okudduka oba okwabulira kampusi zino ezaali Ewabinyira n'Ekikandwa, ne bagenda baggulawo kampu endala mu lutobazi luno lwe twayogeddeko olw'e Kabusi Ebukuya Town Council. Oluvannyuma lw'ennaku 10 ng'ennaku z'omwezi 17 Desemba lwe baasobola okukola obulumbaganyi e Nakasozi, ne batemula Corporal Nsubuga Paulo, Corporal Nsubuga Francis ne SPC Dimba Paul, era nabo emmundu zaabwe ne bazitwala. Komanda wa Kabondo kana ak'ekiyeekera Makumbi Mosh oba engineer yatuwadde amannya ag'oyo eyabawandiisa n'okubasikiriza. Tetugenda kugasanguza ebiseera bino kubanga ebikwekweto bino bikyagenda mu maaso, naye nga oredda atuwadde ekifaananyi ekigendererwa n'obuyambi bwabadde bafuna wajja obadde busibuka. So kati tuli mu kaweefube w'okulaba nti tulondoola bammemba ba Kabondo kano ak'ekiyeekera n'okununula emmundu eziri mu mikono gyabwe.
Nainga kawefubo ono yena yena alaga obumalirivu betuina ng'ebitongole ebikuuma ddembe obw'okulaba nga tukuuma bannayuganda awamu n'okulondoola buli mulabe yena yena eri bannayuganda tulabike nga tubakwata nga tubavunaana bano omunaana twakabagulako emisango egy'ekitujju okubeera n'ebyokulwanyisa ng'emmundu mu bumenyi bw'amateeka ebikolwa eby'ettemu n'obubbi obwa kkondo naye nga tukubiriza bannayuganda okulaga okwagala eri eggwanga lyabwe lwaki twogera bwe tuti nti okulwanyisa obumenyi bw'amateeka tekyetengeredde ku bitongole ebikuuma ddembe byokka byokka buli munnayuganda yenna buli kitongole buli mukozi buli muntu yenna ali e uganda alina okulaba nti akwatirako ebitongole ebikuuma ddembe n'okukolaganira wamu n'ebitongole ebikuuma ddembe okusaanyaawo ebikolwa nga bino ebyobuyeekera n'obutujju mu ggwanga lyaffe ekyokulabirako akabondo kano kasobola okugumba mu disitulikiti ey'emityana mu bitundu eby'ebusunju ewa bunyira ne mu bitundu eby'ekikandwa tebaali bantu bakuba ku kyalo baba abasinga bava eno wakiso so ab'omu kitundu baba basobola okulaba nti bano nga balabika feeses zaabwe empya ate n'okutandika okugula ebintu ebyokukozesebwawo ebipya n'enneeyisa yaabwe tebeera ya ebeera eyawukana kwabo abantu ba bulijjo naye olaba nti abantu baffe tebatuyamba nnyo kubanga bano baamalira ddala emyezi egiwerako ekabuusi ekasanda baali baakamalayo ennaku 10 naye nga kitwagala okukubiriza bannayuganda nti tweyongere okwekengera abantu abapya abajja mu bitundu tutwale obudde okubalondoola n'okumanya ki kye bali yengeri emu yokkayokka gye tujja okulwanyisaamu ebikolwa nga bino eby'obutujju n'obuyeekera nga tuwumbawumba twagala okuggumiza bannayuganda n'abagenyi abali mu ggwanga lyaffe nti embeera yaabwe ey'okwerinda yekulembedde yeri mu mwanjo mu kiseera kino kyetulimu era kino kyetukoze kiba kiraga nti tetutudde era tweyongera okulondoola abo abateeka okuba nti beekwese mu kiseera kino tusaanyeewo ebikolwa eby'obutujju n'obuyeekera mu ggwanga lyaffe Uganda mwebale nnyo mwebalire ddala ebifaananyi bye tulina ebitonotono mulimu kino ekya Muyinda Julius twamwogeddeko mujja kufuna ebifaananyi ebisingako okuva ewa Wilfred Masembe John Nasif bwati bwafaanana Matovu Sylvester bwati bwafaanana bonna bavubuka abato obalaba nti balina engeri gye babasikiriza Musenyonga Bob Robert bwati bwafaanana yaremire okuva ekisolo bwati bwafaanana so mwebale nnyo mwebalire ddala ebirala mujja kubifuna okuva ewa Wilfred nyongera bwongezi kujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate era nga mu festive season wano balinawo kozi offer mwoyinza okubeera ng'omwaka omupya oguyingira ng'ofunye polotiyo 5 ku 10 ng'ebuwandiike bwonna we buli ne QR code nga bw'ogiraba yiyo kweri gitunuzeemu essimu omanye ebisingawo ebalina Center Land Project oba olina account mu bank ogenda banka yo nejja neyogera nabo ne bakuwa erirooni ekyapa nekidda mmanya go n'otandika osasula banka mpola mpola nga n'akatakako okafunye nagamba enkulaakulana y'omufirika tandikira mu buvo so bw'oba olinawo obeera
kiwa kitegeeza butegeeza nti dala mutufu okulaakulanye ng'omu Firika. Sija suka wano nako olwaleero. Nyongera bongezi kujukiza nti subscribinga, likinga, yagaliza abantu Christmas. The final channel. Twetegeka okubeera nga tugenda okukyalira omukyalo oli ku lwokuna lwe tutwalayo ebintu ebyo. So nja kusaba gwe we naali eyo alina ky'oyinza okunyongererako onyongerereko naye nga ku lwokuna kiwedde tugenda kuba tugenda okulaba abakyala abo ab'ennakawuka omukyalo oyo alabirira abaana. It is the final channel.